Haleluya, haleluya, haleluya. Mkama iye wazwe, njala kupala msa kwenyo. Mulinya, ili singa manyaguna, ili ya mkama afi Yesu Kristo, mwana wakatondo yo, avila dala umaramu. Yakoba za mkama, kudobula mbu na tera, goe na joli. Yo sinzi de, neba za katonda, kudobula mbu. Zikiri zanga mkama kumi bulungi. Tugenda kuba kebigambo bituogera bigenda kuba bitonotono eri abo bebirondeddwa okubeera nti babiwuliriza class eno ituli mu kusomesa ya Ark of the Covenant twagiyimiriza muko emabega naye tujizeemu ne tujirizuminga mu linnya lya Mukama waffe Yesu abeere omulamu so tukkiriza Mukama okutukola obulungi obutali butono tetugenda kulwawo eddakiika zijja kubeera kwabiri ate kwasatu abiri kwasatu okusinziira ng'omwoyo mutukuvu wana abatulungamiza maanyi ag'omwoyo mutukuvu tukwebaza gwe ataggwaawo era tukwebaza gwe ow'ekisa ekingi oli lwazi lwaffe oludda nedda oli maanyi gaffe Mukama kadde kanunzi kyenva ngateeka maaso go bwagulumize mu bulamu bw'abantu bano mu linnya lya Yesu nsabye amina. Mkulikeyo inyo ndala mwikendi. Mwude wuna yona jimuvude. Yona jiwaise. Jiwasibye. Tukitizanga Mukama mwesi gwa. Nao wiki yone ya kwa. Mwabenda kuzileza gwa. Noza tuwako maku episode ya kubili. Oba ya kusatu hao. Nenezika tuwako maku ya kubili. Abeta jukila. Episode zezo. Nina kubatila o linki. Eyo wansi. Nina kuzibatila o. Za episode zezo. Eza Ark of the Covenant. Nina kubanzi batila wansi. Tuwekila Ark of the Covenant. Sanduku yenda gano. Mukama chichi aliagaza Musa. Eda naluwachi. Naha naluwachi. Yali amuragide. Kula vikanti no sanduku yenda gano. Jiteka teka. Nsunga zari nganga bili satu. Yali agaloku nyueza. Yenda gano ye. Naba ntuba nabali bava mubudu. So yali ayagala kunyweza ndagano ye. Era ye yenyini nyini yeroboza ensi n'ettaka mwerina okubeera nga etuula. Amina. So tukkiriza Katonda omulamu. Lwaki tukkiriza nti Katonda wa Isirayiri ate Katonda waffe eyatonda eggulu n'ensi kubanga ye yeroboza bweroboza ggwanga nga Isirayiri. Yeroboza eggwanga nti eggwanga Isirayiri lyasanga okuganja maaso ge n'alyagala. Mawanga amalala tegaliwo. Mawanga amalala galiwo. Galiwo nenga tegannaba kuzuulibwa. Okategedde. Galiwo nenga tegannaba kubeera nti gazuulibwa. Ogeza ng'eggwanga erya Misiri lyaliwo n'eryali terinaba kuzuulibwa obulyawo mu budde obwo abantu balala bangi nnyo okulitegeera. Naye okusinziira ku historical facts lyaliwo. Ate eggwanga Uganda nalyo lyaliwo. Bwe kibeera nti no omugga guno gwakiyira gwogerwako kitegeeza n'eggwanga Uganda libeera lyogerwako. Mukama ebazibwe nnyo so twebaza Katonda kulwa byonna olwa Afrika okubeera nti nayo ebeera engaged mu byafaayo eby'obwakabaka bwa Katonda. Njala kwebaza Katonda ku lulwo gwe wenna. Nali mbategeeza nti essanduuko eyo ey'endagaano mwalimu ebintu nga omuggo gwa Aaroni, mwalimu emmaanu, mwalimulimu tablets ez'amayinja abiri n'ebintu ebirala n'ebirala n'ebirala. Naye nali mbategeeza nti kungulu kwayo kwatuulangako abakerubi bali nga babiri, ekyo nakibanyonyola. Bakerubi bali babiri era ne mbategeeza lwaki bakerubi abo baabeerangako babiri era n'omulimu gwabwe gwali nga mulimu ki. Bakerubi abo nti bo baabeeranga bakola kuku beerawo kwa Mukama presensi ya Katonda. So baabeera babiri ku ludda lweno n'eno bamalayika babiri omu ku ludda lweno n'omulala ku ludda lweno nga batunuuliganye bakerubi abo. So Bible ebatudisikuraibingako nga ebitonde ebitiisa gogge mazima singa okuba ekifaananyi ne bakulaga nga bwe byali bifaanana bitiisa. Malayika atiisa nva ku mmwe ebirooto byemuloota nti nalaba malayika mu kirooto. Malayika si malayika atiisa okusinziira ku description ye engeri gye bamu describingamu. Mukama ebazibwe bwe boogera ku namuziga ya ali mu fomu ya namuziga n'ebiwawaatiro amaaso. So really kifaananyi kitiisa. So kakati kungulu bino ebigambo bino byendi mukubagamba si bya bonna tebagenda kuluwuliriza
goweka agoberera ali wano gwogenda okubeeranga obiwulira. Now kati kunguru kusanduko kubamaleka kwe batuulanga ekisaanikira ekibika essanduuko eyo kiyitibwa masisit, nakibategeezaako ekisaanikira ekibika essanduuko eyo kiyitibwa masisit. Kategedde tukaddemu ekisaanikira ekibika essanduuko eyo kiyitibwa masisit. Byonna okuva eri mu ndagaano enkadde okutuuka mu ndagaano empya gye twafuna ey'omwoyo byonna birina kye bitegeeza, era ngenda kukulaga masisit eno etegeeza ki mu bulokozi buno bwe twakkiriza, era n'omusaayi guno ogwa Kristo bwe twakkiriza okutunaazaako n'okututukuza ebyo byaffe. Jjukira nti bakabona mu ndagaano enkadde baagendanga okuwangayo zi saddaaka, era kabona asinga obukulu ebiseera ebyo yawangayo kye bayitanga atonement. Yakolanga kye bayita atonement, okuwaayo saddaaka ey'okuggyako ebibi. However, nti byonna byalinga bikolebwa naye tebyasobolanga kuggyawo bibi by'abantu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tebyasobolanga kuggyawo bibi by'abantu, era abantu baasigazanga ebibi, abantu baasigazanga ekibi kiri, tekyasobolanga kubataasa. Bayibuli kye besomesa nti omusaayi gwa Kristo ogwogera ebigambo ebirungi okusinga guli omusaayi gwa Abel. So Kristo ye yakola atonement, yakkirizibwa, tugambe nti yakola atonement eyasobola okulabika nti no ekyusa obulamu bw'omuntu obw'omu mwoyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So tewakyaliwo kuyiwa musaayi mulala, tewakyaliwo saddaaka ndala yonna gye twetaaga omusaayi okuyiika mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo abeera ddala omulamu. Nebaza Mukama ku lulwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagadde osooka ombikulire ekitabo ekiyitibwa ekya Baluumi, Baluumi 3:25, tumale tukomawo mu Bebulaniya. Baluumi 3, Baluumi 3 n'olunyiriri lwa 15 mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Baluumi 3 n'olunyiriri lwa 25, I beg your pardon, Baluumi 3 abiri mu ttaano. Naw Bayibuli esomesa njagadde Luganda lwokka, obudde tewali. Luganda lwokka lwenjagadde, Luganda lwokka lwenjagadde. Yes, Katonda gwe yassaawo okuba okay. Kale tutandikira ku 2:4, naye baawe obutuukirivu bwa buwa lwa kisa, lwa kisa kye olw'okununulibwa okuli mu Kristo. Olwabiri mu ttaano Bayibuli esomesa nti Katonda gwe yassaawo okuba omutango, appropriation, appropriator, yamusaawo okuba omutango. It's like he Christ himself yinga ye mediator, yagenda okubeera wakati awo alinganga gama tugenda kuwanyisa kama bazibe. Abantu bano banunulibwe nange mbeeko kyenkola olw'okununula obulamu bwabwe obw'omu mwoyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So Katonda Bayibuli esomesa nti yassaawo Kristo okuba omutango olw'okukkiriza omusaayi gwe, Mukama ibazibwe, olw'okulaga obutuukirivu bwe, olw'okuleka ebibi ebyakolebwanga edda Katonda ng'agumiikiriza, Mukama ibazibwe nnyo, olw'okuleka ebibi ebyakolebwanga edda Katonda ng'agumiikiriza, n'olw'okulaga obutuukirivu n'olw'okukkiriza omusaayi gwe. Kati bali baweebwa obutuukirivu bwa buwa lwa kisa olw'okununulibwa okuli mu Kristo Yesu. Katonda gwe yassaawo okuba omutango olw'okukkiriza omusaayi gwe. So kabyoba nga wakkiriza omusaayi gwa Kristo, kitegeeza nti wanunulibwa okuva mu biri eby'edda, wanunulibwa okuva mu kiri eky'edda, ate n'oyambazibwa ekijja mu linnya lya Mukama waffe Yesu. N'oleka biri ebyakolebwa ng'edda, then n'oyambazibwa ate ekirala ekijja mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abeera ddala omulamu. So kyekino ekisa ekiri mu Kristo, ekisa ekiri mu Kristo kye kitusembeza okukkiriza Mukama. Ye alina ekisa, alina ekisa ekitusindiikiriza okukkiriza Kristo, okumukkiriza. Kisa kiringanga nga bona agamba nti oweereddwa feeva, otuziddwa mu office naye nga togisaana.
soka titasobola kuwa echo nga talina nga azini nga talina kusasira kama ibazwe nga talina kusasira tusasira na tuagala pabili chavisumesa mchitabe chitabe cha Yokana sule soka nduza nuni ula kumina msavu pabili sumesa anti amateka gabao kuwa Kristo na ye chisa na mazima amateka gabao kuwa Musa na ye chisa na mazima nibibao kuwa Kristo. That is Yokana esula esokira dala ke Yokana esula esoka nuli miride olokumina msavu kubanga amateka gawewa kuwa Musa ekisa n'amazima byabawo kuwa Kristo. Nandyagadde ku luzungu lugamba lutya nti for the law was given by Moses but grace and truth came by Jesus Christ. So kakati grace eri kiri eri ekisa kiri ekyo kyeki hypinga kyekitu hiding kyetwekwekamu Kristo kubanga kiri and ati ye kabona singo obukulu so twesanga nafe olokoze tubukiriza lwakisa kubanga na ye kisa ye kenyini nyini kisa ekiwedde emirimu nti alina okusaasira kuli kwa kuyatusaasira fukula bikandi notukiriza omusaayi guno so nolwekyo buli muntu yenna babuli kyebasomesa nti Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuukira ddala mu kutegeera ddala amazima yensonga lwaki nti amateeka gali eri tegasobola naye ate ekisa kino nekituyinzisa ffe okukkiriza okusemberera Kristo okufuna ekyo eky'omuwendo amateeka gaabwe wakuba Musa naye ekisa n'amazima grace eno tesobola kubeera ng'ekola abounding tesobola kubeera nga eyinza nga tewaliwo masi okategedde kuli okusaasira kuli eri nga tekuliwo so okusaasira kuli kubaawo then okumaliriza nekulyoka kutusindikiriza ye Kristo kenyini ne kubanga kisa he is merciful tumusege gukyasobola ddala okututukuza tusege gukyasobola okutulongoosa kubanga alina ekisa ajjudde ekisa n'ekisa kino ate tekitusindikiriza ate kukola bubi kiri ekisa kitusikafe okukkiriza Kristo. Omutume Paulo kyayogerako ndi ye ekisa kyeyasisinkana kyekyamusonza Kristo kakati ekyo kyetwogerako tetusobola kukisisinkana singa oli Kristo tali ku ntebe ey'okusaasira kakati kyekiri ekiyitibwa masisiti eri yali ku Ark of the Covenant omulimu gwayo gwabeeranga nti Katonda yajjanga n'atuula okubeerawo kwe kwabeeranga kujja his presence okubeerawo kwe kwakanga ninga kuka eno malaika neno malaika kerubi neno kerubi ninga ka wakati w'abakerubi babiri so mukuka wakati w'abakerubi babiri ebiwawatiro by'abakerubi bino byabeeranga byesiikiriza presence eyo ndi ekitangala ekyo kyabeeranga kyamaanyi mutume Paulo Petro kyayogerako nti omuntu yenna kyatayinza kusemberera so nabo benyini nyini bebika ku maaso nabategeeza nti that's why nti bakabona abamu baafanga olwokubeera nti n'okubeerawo kwa Mukama kwabeeranga intense nnyo so kakati baabikanga bamalayika bano baabikanga intensity eyo bana bantu basobola okulabika nti nno basurvivinga Mukama waffe yeebazibwe nnyo so kabona we yabeeranga nga takoze ekyo kyalina kubeera ng'akola abamu baasobolanga obutavaayo ne bafiirayo so twogera ku masisiti bwe tuba twogera ku masisiti tuba twogera straight ku presence ya Katonda oba okubeerawo kwa Katonda eri abantu be nga kkiriza okubeera wakati mu bantu be kama yebazibwe nnyo so akira mu kisa akira mu kusaasira okwo akira mu presence eyo eri merciful haleluya oba mpulidde ontegedde eno malaika neno malaika kankuwa olunyiriri olunyiriri Bebulaniya mwenda duka konange Bebulaniya mwenda kusubiza tugenda kulwawo nnyo wano maanyi ag'omwoyo mutukufu Bebulaniya mwenda 3:5 Bebulaniya mwenda mpa olunyiriri olwokusatu
Polinyo lokusatu kari otandike okunyirira olusooka era endagaano ey'olubereberye yalina empisa ezaalagirwa ez'okusinza Katonda n'ekifo ekitukuvu eky'omu nsi nakutegeezeza Katonda yeeroboza Isirayiri n'agyagala ye nga ye so kyekifo kyeyeeroboza tekiriko kubuusabuusa yakyeroboza buli kimu kyonna ekikwata ku Isirayiri Katonda yakyagala bwagazi. It's not about their culture. In fact, obulokozi si culture yaabwe nti nno nkitwale ntya obulokozi n'abamu tebabutegeera nabutegeera mugeno osanga Abayudaaya abamu tebabumanyi nabumanya abamu Kristo tebamukkiriza namukkiriza wadde nga yabeeroboza ne situri era bangi basigala basinza balubaale nga bw'olaba wano mu Uganda naffe we tuli nti abamu bakkiriza Katonda ate abala basigala bakkiriza balubaale so ne mu Isirayiri nakyo bwe kiti bwe kiri wadde nga Katonda yabalonda ng'eggwanga eddonde bakimanyi bamumanyi naye baamunyooma kubanga bali kubanga tebaamutegeera kama ebazibwe bulisomesa kubanga eweema yakolwa ey'olubereberye eyalimu ekikondo ky'ettabaaza n'emmeeza n'emigaati egy'okulaga awayitibwa awatukuvu nakunyonyolawo kaawo mu kitundu kyaffe kireri oba kyali kyakubiri era ennyuma w'ejjiji eryokubiri yaliyo eweema eyitibwa entukuvu mabega w'ejjiji lya yeekaalu waliyo eweema ennyuma w'ejjiji eryokubiri yaliyo eweema eyitibwa entukuvu so weno lino jjiji curtain n'emabega waayo nga waliyo eweema that's a tabernacle eyitibwa entukuvu mu linnya lya Mukama waffe Yesu eyitibwa tabernacle eweema eyitibwa entukuvu Mukama ebazibwe kakati eyo mwe mwali ekyeterezo ekya zaabu n'essanduuko ey'endagaano ekyabikkibwako wano esingira olw'okwagala olw'Ebbulaniya 9 n'olunyiriri olw'okuna Pawulo esomesa nti eyalimu ekyoterezo ekya zaabu n'essanduuko ey'endagaano eyabikkibwako zaabu enjuyi zonna which had the golden censer and the ark of the covenant overlaid round about it with gold, wherein was the gold pot that had manna and Aaron's rod that bubbled and the tables of the covenant. Kama ibazibwe nnyo. Gena ku lunyiriri olw'okutaano. Olunyiriri olw'okutaano lugamba, ne kungulu ku yo bakerubi ab'ekitiibwa nga basiikiriza entebe y'okusaasira. Bye tutayinza kwogerako kaakano kinnakimu kitegeeza byabiira nga bingi nnyo. Oluzungu lugamba and over it the cherubims of glory shadowing the mercy seat. Kyekiri kyenakugambye nti baatuulanga nga bali wakati ayimirira ku saidi zeeno nono ayimirira ku saidi zeeno kakati wakati awo wakati awo okategedde wakati onayimiridde eno n'onayimiridde eno kakati wano wakati wano presence ya Mukama we yakkanga bweti kakati tovulaba nti awakatuli kiboba kuba obufaananyi bwabwe nga balaga Yesu ninga Yesu mulimu raise ezimuvaamu zijja ziti kati presence eri yajjanga bweti kati awo wabiranga entabiro ne Bible esomesa nti these cherubims they were overshadowing why kubanga presence yabiranga nnyo intense Bible esomesa nti of which the cherubim of shadowing the mercy seat kakati mercy seat eyo ngekikirira okubeerawo kwa Katonda presence ya Mukama nga muwakana abalaga nti ndi nammwe nga wajira n'abalaga nti ali nammwe kawulirize nga waka n'abategeeza nti ndi nammwe I'm with you Bible kyebyasomesa ne bwonayitanga mazzi amangi ne bwoyitanga mu nnyanja ne bwoyitanga mu muliro I am with you nabeeranga wamu naawe yoyo Katonda is the same yesterday today and forever obadde okimanyi nti Bible esomesa mu lunyiriri oli mu Bible eyo erinnya egamu kumanyaga Kristo Emmanuel kitegeeza ali naffe kama ebazibinyo kitegeeza ali naffe Matayo Mariamu
kuna tero maliriza Maria mungaba muwa maulile ago mwana Matayi sule sukuno yulabili musatu malaika nga muwa maulile amgamanti uliza alo mwana uli mutuma Emmanuel chitegeza ndi ali nafe techitegeza ndi lyali linnya nti oli muyite nedda abula lyali lina makulu geri chikirira mundagane enkadde kubanga erinnya lya Kristo eyaweebwa amaanyi mu mannya gonna lyerinnya lya Yesu nti buli vivi buli lulimi lwatulenga Kristo era buvunamirenga Kristo naye erinnya Emmanuel tetusobola kuliyita era tetusobola kugoba dayimooni nedda wabula ddyo lirina kiritegeeza kirala nnyo Emmanuel terikola mirimu erinnya lya Kristo lirikola emirimu kibula lyosobola okuyita emizimu negidduka ndwadde neziwona balima ne batambula mukama naakola ebyekisa aleluya so neeriryeri lya Emmanuel Bible osomesa Matayo sule sukono nyuna biri musatu tumaliriza nkusubiza tugenda kumaliriza na luno tugenda kuwaonya Matayo sule soka n'olunyiriri olwabiri musatu behold a virgin shall be with a child and shall bring forth a son and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. Laba umwala atamanyi musajja alibo lubuto era lizaala omwana wa bulenzi bali mutuuma erinnya lye Emmanuel eritegeeza nti Katonda ali naffe bali mutuuma erinnya lye Emmanuel. Waliwo akantu ke njagala okujja okugamba wano minda mu katono. Waliwo akantu ke njagala okugamba. Waliwo akantu ke njagala okugamba sunywamu ko katono. Isule soka abiri mu ssatu. Laba omuwala atamanyi musajja aliwo olubuto era alizaala omwana we wa bulenzi bali mutuuma erinnya lye Emmanuel kitegeeza Katonda ali naffe so kitegeeza nti Kristo wali Katonda ali naffe This is the significant meaning of the mercy seat. Mundagane nkadde. Mercy seat. Ekigendererwa kya mercy seat. Katonda kubeera nabo. Ali naffe. Bible esomesa waggulu wali eri. Ku lunyiriri lwabiri mu lumu. Naye alizaala omwana wa bulenzi. Naawe oli mutuuma erinnya lye Yesu kubanga ye yalirokola abantu be mu bibi byabwe kakati erinnya lino erya Kristo lirokola abantu mu bibi byabwe naye Emmanuel terirokola abantu mu bibi byabwe naye erinnya lya Kristo atumibwa amannya gano erinnya erimu Bible esomesa nti bali mutuuma kaddemu Matayo abiri mulumu Matayo esule esokera danolo nyiru abiri mulumu naye alizaala omwana wa bulenzi naawe and she shall bring forth a son and thou shall call his name Jesus kitegeeza nti erinnya lino erya Yesu lirina gye lyava specifically nga lya mwana ono era nga lirina omulimu gwe ligenda okukola ngaomulimu gwe ligenda okukola gwa kununula abantu nga lirijiddemu amaanyi lirijiddemu ekisa kiri eri lyeririko anointing eri nga lyeririko omutango guwereddwayo nga buli alikkiriza agenda kubeera ng'afuna era ng'ayimirira presence eyo eyabeerangawo mu ndagaano eri enkadde upon the mercy seat so Bible kyebisomesa nti malayika gy'emyoyo
yajituweleza kitegeza chindi we should stand sure and conk nti bamalaika we bali batuweleza kerubi wali wano nuno wali wano tuina Kristo tuina Kristo so presence ya mukama weriri nafe we walk by the presence we walk in his presence wali nafe ali nafe why kubanga matayo sule sokeda na nonyo lirabili musatu lugamba maliriza lugamba tinabo mwala tamanyi musajja alibo lubuto eraliza alomwana wa bulenzi bali mutuma si oli mutuma ni bali mutuma erinya lye Emmanuel kitegeza ndi Katonda alina fe Katonda okubeerawo kwa fe it's because of the grace that we received and we couldn't receive that grace ngati waliwo mercy so kitegeza chindi mercy eri kiri ekibikka ku sanduku eri ekisanikirako ku sanduku kitegeza kinene nnyo lunaku olwaleero wanji kubanga Kristo ye kabona asinga okubeera omukulu era kabona asinga obukulu yawangayo sadaka kabona asinga okubeera omukulu ye yakolanga kye bayita atonement kakati mercy seat yenu Kristo ajikolerako atonement kubanga ye kabona asinga okubeera omukulu so kwe tuyimirira fe nga fe nitufuna presence ya Katonda eyo nituulira ng'ali wamu naffe so Matayo esula esukira ddala n'olunyiriro olw'abiri mu ssatu terutegeeza butegeeza kigambo nti Emmanuel ali wamu naffe nedda luriflecting mercy seat eri kategedde kubanga kitegeeza ali naffe naye ate Matayo emu abiri mu bbiri liyate erinnya lye Matayo abiri mwemu ye erinnya lya Kristo lyo lituggya mu bibi li buli aliyita alokolebwa buli aliyita anunulibwa n'asembeza obulokozi so laba nti obulokozi buva wala obulokozi bujja buva wala ontegedde n'asanyuka nga ombuzi zaako nga nange nkubuzi zaako watu kitegedde wandika ekibuzo mu comment yawo tujja kukijjawo emisinde tujja kuddamu sikiriza tusabe kofena nsikiriza abeera omulamu mirembe gyonna nkwebaza ekibiina kino ateeka maaso go basisinkane okola obulamu bwabwe bataase era obanyweze mu mukono gw'omubi obaggyeyo basigale nga bayimiridde mazima go gwe Kristo era obasibe amaanyi omubi ng'ayinoonya okubaagula okubatwala tabawambe era tabatwale ne bananywezebwa n'ekigambo kyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda byaddala omulamu nsabye amiina banjagalire mukama nze Nicholas tujja kukomawo mu kitundu kyaffe ekyokuna abanjagalire.